bananga batulaba batuliriza abawagizi baffe lero kambabuze ko muli mutya tero okwogera olukwakwa lero kambe anjulira amannya gange erinnya lyange kuba Kabaka yaba n'amannya mukopi yenna aba na linnya limu Kabaka yaba n'amannya kati bino betugamba Mzee Segwa Jadi Lubega nyaga anti amannya gange erinnya lyange kati gwe n'oyogera olukunkumulirwa amannya goba 10 nengo eri Kabaka yaba n'amannya kati nze nina erinnya lyange nze kirivaamu kirugulira Magala eddiba lye musalako ne muyita Magala tazibwawo kitasimbwa gwayambadde musajja alumbwa naye ago gweyagewa ago gweyagewa akati gwe walabako omuntu eyeetuuma amannya ng'omuntu mamutuuma erinnya ku nnaku 8 oba otegeera okwetuuma amannya naye batasobola kati ate kikyogera nti nagewa sina banzaala ne bakuwa tazikwawo bakuwa Magala tazibwawo ngo wali oyagala bwafa agogonagona bagakuwa kulu amannya batuuma erinnya limu kuna omwana lwava kaali ne bayita erinnya ly'omukisasi kati bwe bagenda mu kibbo mu kwalula kwe bayita okwalula abaana obutali kuzina balongo kwe mutategeera mmwe ne bakutuuma erinnya ery'omukibbo kwe basobola okutuuma Magala bayinza okutuuma bali kyewuunya tazibwawo kitaasimbwa gwayambadde musajja alumbwa ago bagampeera mu kibbo omuntu aba n'amannya ery'omukibbo n'ery'omukisasi ery'omukisasi ly'ery'omuzirogwa ery'omukibbo ly'ery'obwalule byonna byonna ero tubuziza ku generation yenu generation yani omugigi guno kikyemubuze nti tebaaba alula kale otwongereyo otukomezaawo okiro mu luganda lwaffe okwalula omuntu kati bwe tuba n'emikolo gy'awaka egy'ekika gitugatta awaka ku kiggwa nti ekiro baalula abaana mutwala akalira batwala akalira k'omwana ne bakassa mu kibbo ne bayimba ennyimba ne kakoona ku ntobo y'ekibbo ne kavaayo olwo kiba kitegeeza oyingidde mu kika ne bakutuuma erinnya bo lye baagala nti bali kyewuunya oba tazibwawo kakati akalira bwe katabbulukuka ye muntu gwe bayita kyaligamba nnyina kyaligamba ng'amutwalewo omusajja gye yamuzaala gwe batuuma ddiiro likuŋŋaanya naye akulira awo n'essibwa wano naye agamanya tegakyaliyo kati ambe gategakyaliyo olyawulizingo gamutuuma nakulanga msimaani ddiiro bikola bitya ddiiro likuŋŋaanya yoyo atalina bamuzaala kitaawo gwe ab'ekika bano gwe baatankana kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere nagyo osinzira okuba ate ng'otulabe banyebalidde eddala akubiza osubscribing osharing okommentinga saako nokumisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba tulina mu buli mbeere kwa nasiga tiyakoza kuvumbulira nsonga saako nokuwa emboozi esali za bulijjo nze Kakalaamu the answer nagamba nti osobola okwongerako ekya answer w'omulembe guno of course ndine athari ku kamera leero ntambudde ne Kalipiro Kalipiro sooka ojja otule wano sooka obuuze ku Muzeeyi oyo okwogende tukuzeera kulipaani Byoka tukuze bulungi Mzeeyi asooka akulabeko bulungi naye biva organic nachete product bano kama ko kuziga bibiri sukari pressure ulcers basabwa ku access building Mbaga Road Dr. Senjebe wasinzira okwatega kujanja banga ko senkole yo butondo so kwate ogenda ku biva organic tasiro kwatega kujanja bampula mpula Derek Auha investment sono ya altunda mainja gaso kwatega kulabisa galabisa kizimbe kyobe nyumba yobe kikomera kyo mu lambalamba no fuke wenja ulo ku kitundu ne bamanya nti wali wali ku mainja gago ni wegati asangi baku step by step wali ekisasi basangi bose okwate okuba kunambe lwa sa screen yao ne basi okwate baku kwasaganya mpola mpola mungiri mo bendala nyongere okwate nga kujukiza ko ku aji America aji aji Karimu Kisa onalomba dua sangi bwasalize ndasara usi okwate ngo mukubirako nasi okwate nga kulanga kulungania ku nsongezi mo bendala namba lwa sa screen yao so okwate ngo jukodi sampola mpola ebisigade ne so okwate abigatta abantu pesa South Africa ngina kuzomweza abiri mu musambo mwezi ogwo munali jazimini ajao kuingira wandi bisatu wandi bitano radi ya kumitano. Mchipu wa chita Copan Mix, SN Powers, Cash Madam, sakone DJ Class Mi Bategese. Udutu ukanga, amurandi bagao ugenanga no sarakibu, tunisu kwa tabita mpula mpula mpula. Njogela kwa tenga kujukiza kukilabu sima na X-Web Seeker, chifo chiitili vudala.
Eranga akalifa ganaga yageno kuatenga jokwe yunga kumina kuzumezi kumina msambu aluna kuloteru kusubwa abantu webusika ndo za katemu manyabutula anga walubulikana kuwabira omu ntu wajia bulimbera wabira omu ntu wajia atete wa disappointing anga koba respecting hfecho so gena do digida nubulambu wachisera nilisiru kuate ya vita amulia dalabu lunji nyo mpola kakati ndero nko mieo uruwa wa Mzee Magala tunyumya muko mwezi jeno mba njagala tunyumya muko ebintu ebitali bya bulijjo abantu bibatatera kuwulira yensonga lachi tugaba tukwata ku nsonga tugoberera nsonga sako nokuwa emboozi ezitali za bulijjo kati zino zebaita ezitali za bulijjo musajja wa Kalipiro ye already mumumanyi era nabadde mugamba nti Mzee yali akunoonya Mzee Magala nangamba nga Mzee yanoonya ati ye nga Mzee yanoonya ati Anta abula ku nsonga z'abafu ali naye abafu ab'okusengula nemukomawa naseera nefuna abatamiivu ne babasengula bo bagula buguzi mwenge ne batamiiro olwo yali akola bya sidi yaze ale nga nange saalina sente Mzee Magala ngo inasira ate ziruba abuganye unyisa wano bingi kati ate abafu oo wazimbira kalino gamoli aba alimu nalina bagulira mu kibanja mu ttaka nga nja bajjawo nga fami aba chikacha banga bandaga wembateka kati nalimba jawa no wenguze mbazi wali abalala nga mukanyiza bulungi nga tu atenza atwenzo kaya no mu no mufuli omu ba muzika wa abayagala kati babanga era nabagamba kati nga bali era ndabagulirawo eh wano nabagula nenze omuntu baba tabatwala sina buzimu kati wabaleka muhumu sibabo sibange ine mzee nobera nabantu batali babawo ngikibanja kicyo ate kibanja okuba ekyangu Noyahunga ntuli chafu ejo namo batalba ekibanja bakibe ekicho nabyo nebi nabamu kati ekibanja change ne abafusi bange ne bafuka abange olwokuba bali mu kibanja change ngore yatu abantu nabakola bati batu nya mtu ndizine bakola nabatambula ne bagenda kati wali yambaje mu basule kukuba abo bali bantu ngafu Moyagalo kumala mu ekitibwa kyabwe gwe kimutamanya. Ya asagalo setting ibutu. Sinaba kutuka wala emba dinga mu. Kati obadde yakala ngole ki? Mbaba yi abali manyo solo baga kati ate banu bakolere ki? Abana bituzala banange. Kati ngole kamuzadde wawo. Nasibu ezo bwetambula. Ye nakuna afonda afuna mwezi zi. Nagenda. Nagula pivichi najiingize motoka. Kwe kufo kwa mangu kobo tegese wawo. Ari goma yake amuti. Ari rangi ari pa tubarundo la jema fira bima ma. Nene mkuuma bantu ba. Bulagi alagule picha. Ola te atom timagua te guanja. Ulikuwa kabri jema denda ba wali. Nenga ba uwezi. Sina chumba i. Okuwa jawari mbate kama kalina. Hey, na ba guli yao bugezi to mani na ulo kuvuri yonna bwenti. Kuvuri jema ira mbanda. Nenda ngome na dariri wano ni au yiki. Naye akati obuzibu nze nali saagala kutaataaganya bafu naye bwe nali mpa mukulu Kalipiro Kalipiro siye kabulipuso nali mwayigera moyo ali nali manyi ajja kunyanguza kuba bali ba kuvanga wano nokiryako waline ngolengera nawo akati tubade tunnyonnyola nti bade ngamba ndi mumaliriza mutya teyankolera asera wamo obuzibu wano obuzibu wano Yangu dule simu ya yogele chiga ambo jimbi vile haba ya fundekota. Ate. Nsedo zimu. Nsedo zimu ya matu. Nsedo zimu ya matu. Kati kwenye ulo mbakame kusimu. Ugula zaachi. Muno. Fetu kadi. Nwa hafo kere ule bie. Nakula wako mbubi robati mula. Uguli na matami mbubi mbubi. Kwa mbubi kasimu. Mituwa letanu. Nga basimu la bafuga. Babu uzanga nentana tusimempia. Kalipiro kena nyakundira. Loko mleke kati. Kale. Alage. Kakati. Mbandezi jaliru. Abandunga wajia wangamba. Nye Mzee yoyo. Nyakale obotu seyo mumbuli zeko. Echisokera dala. Mubula mubu asobola kola duiro. Duiro yani. Exercise. Hato wachi. Okubera fit mubulamu gonsaze ndi kundiri hadi abantu bakulumira noma yindi waliwe yali akola duira ate kwe kwavo olumbo lwa muta yamukera bugezera nakera kufa owayiriza ologundi kasinkira bakola mulinya ya muntu imati bakola mukone sale cho tuchileke kuba swagala kuogera kulinya ya muntu hadi chemuita duiro muntu kuma mubiri ero mukoro linakutema bulunje jambi yaye
Tenza kundu azechongaka sa. Ale nono duiro wanalere go mogira nzenno laba nzenna po. Twapo tanga poster yo obulenzi. Ngamba uno nengera nengende obulenzi. Kati nze duiro namukola mu advance. Azina zonge nkoza duiro. Nenya maje bali gande ndwaza. Sajirira myaka 2 mu musambu. Kitegeze myaka 19 sajirira. Edda mukiri eti. Ezikomwe nali sijirira. Ani bendwaza rumberu achi. Tiba kugamba mweta aga kansala. Bangamba nesa aga kansala. Ndabo uwo muluka agamba siye nzi. Ndabo watushiki ya kugomba siye iye. Ndabo watushiki siye iye. Na ye katime oyari angamba ndabe kansala. Kansala basa kukansulinga. Mwairu wa kansala bakansulinga tunga za maka. Bakansulinga mtu nga agenda kwetuga. Bakansulinga mtu nga agenda kubula. Agenda kwetuga so kakubuli lani jo kansulinga mfebulunji. Asa kukansulinga na dabulunji mpola mpola. Teri agenda kwetuga na baba muluwari. Nenda sewa wanubetu. Mulogena kwetu kango kama kansula soko jonga kansulinga mwesimentia. Omuntu akulaba anaga na yonu byayogera kati. Nenda kansula mkansulinga kumewo mpola mpola mula mwe. Nzeno nalimba nyi. Ayakala kansula wanaba government haba tuchikirira. Wabula bubuzi. Elabe mbademo nantu ukiriro wa alikobo limu na mula. Nanga siye nze. Nenda wana tuchikirira kumuluka. Nga siye iye. Negolo za baba kuchochi kugambezi. Anze yali achingamba ne kansala nali sikimanyi. Kansala. Ucho gambe eche ya kansalingi. Kansalingi. Aha, yo kansalingi. Kansala nze nali simanyi. Nze kansalinga. Nze nali manyi kansala tuchikiza kumuluka. Oba kugombolo kazebe nano nyanga. Kati gwa wulirango omutuvu omweta aga mukaseera ako. Kansala owaje. Bana abatu chikiriya. Nze nga mayoro oba nayo yanjoro ludo silwa kula. Ntineta ka kansala mugamba antu ale nsongezo ku district ngasate gerani kansala nkonso simanya nkonsalinga akansalinga oyo kati nzina simumanyi kakati abantu nga bangamba otuke wa mzee mtubulize dilo yakomogena ko mu banka era sente za zitereka mu banka akiririza ne bintu bya banka. Ah, so we have to be careful. Banka simbi. We bank only na cent. How is the sin na cent? No one wants to go to banka cent. We bank only na. Only two of us are working. But if we are going to cent, we are going to be banking. We are going to be. Until Zilia is in Nigeria, sinna we insure can to go to bank. And the sinna. And if we are going to bank, we are going to be the water. Banga sebo si changu cha kumalaga zigala. Ate dizibaji. Bahagala abiri mwezi. Omulembe okutagala banga tegwali guno gwali. Ale sebo. Sende ekizitwaza mu banka kubeera safe. Kakati mwe kibatawanya. Muloza mwina amagezi agakuuma sente. Tibozitwala mu banka. Omwana we yesika omwana omugamba terera mangu. Sijja kujja ku akaunti sente. Sente. Gwe sente bw'olukiiko oluzikola. Era gwe sente bw'olukiiko oluzitwala. Sente. Ye gwe sente be. Era gwe sente be ne weemyuka ate gwe defense. Ali oba ozitutte mu bbanga nga mukama akuwendulidde ebizibu. Toyawukana nanga abadde nazo mu nju. Era odduka butiribiri ng'omwana yeesika. N'omutwala ekiwoko ne baba bidagira emulago. Era ogamba wa ambulensi yimirira wano nzigyeyo sente mu bbanga ziganirayo. Jamu nenze wantereka kubeera eno tebanyonoona. Omuntu aba atereka eraga nti owaayi. Kantu kayikagira kabeera kaawo. Jjukira ogeramu. Otereka lwakuba tonnafuna bizitwala. Okitegeera? Ne mukama nga yakuwendulidde ebizibu lwakuba abantu abamu. Bo tebakkiriza nti nzikiriza Katonda. Nze nzikiriza Katonda kino kiddamu. Siwakanya Katonda. Mpakanya ddiini abantu gye basoma. Kuba bo bannaddiini bennyini beebeewakanya. Basomesa ekintu eki muyambe abatayina. Mbuliayo bishopu yagenda ayimirira ng'atwala ku bantu. Ne lwa Sande. N'omulaba nti bishopu leero atutte bangi yeenyize. Naye ng'ava mu kyaki ava kusomesa bantu kuyamba bannaabwe.
We mumbuliro. Kibera kitibu andi abantu kibawa ba bishop. Naye kati yake jeko atwale ko ku bantu musajja wakatona goba musajja wa sitani. Mwena mu baba akatona mu bamuvudde ku. Baina 7 soma jibasome yenja ulu. Osino kunguka mu dini. Ah kati ekintu kyonna kyo soma kiba kicho. Omanyi nti weddiranga bi. Wasoma subject ke kufulo okweddiranga bi. Nyesanga. Hakati ya chundu chwa nawe waga mangani marachiso mochive ila. Tati machicho. Jika chovola babana bafwe. Haba somesa baba kuburo kubana baba somesa tiba manyi. Omwana baba miaka kuminena. Mabalese subject kuminanya. Zile tulu haba somesa kuminabana. Na waka musitula mulala. Wabale yobezi mulala. Chemistry. Oye ila yoye. Kati onu waka musitula omu. Biology. Aha. Fuzukisi. Kati baka endo kufundi ki abandu kuminaba. Maleta subject kuminanya baga romano. Kani no muga amba. Mwabali bategere nyo. Echa baga no zuku atolu. Charity. Ero mzade. Omusamesa oma anakulo pilati mzade. Omusamesa yangu vye. Tubaka na baka ninawe. Otia. Hey. Kakati nzwe kugamba. Omusamesa okubo omwana olokwate yaise. Yeye nini ya wamu chamu. Mbaba ya sodo yoku ita one ya mnyonyo dobu rundi. Chile geza gote wa mnyonyo de kunyikira. Mureko mwemu budo demo mnyikize bunyikiza. Neto mkuba. Teri mtu agenda kusomu nga agenze kusemba. Na yeti mkua kubu. Chile nga tugendo kula. Nga funda tunonya sentu. Nechi kukua kani ye chitufu sente zigani. Mkula muri mkumu. Gwendo mkama na kukulida wo. Nofuna. Ne hati nori atafunye mkama abata kiliza bu kiliza. Kati wabandu wa gendo kuga antisikiza. Nzikiliza katonda. Wanao bembera mbu. Naba gama ye msajyo atakiliza mkatona wamu kwa kudua. Katiba njini benjini beba abantu. Teba kiliza. Bintu mtu bia ayogera bifula bitufu. Nzi chino chidamu si wakanya katonda. Mpakanya abaluoza antiba muno njiza abantu. Nchabano nyezaka muderi mukama omulesewa banze bwenzija ongame tuddeyo kitegeza tugenda babiri ondage wali ne mzee wanje oyino okukiriza omuntu chota yino omuntu achikuya abakirina echo chitufu wemera nga saa zino neta agame mvubu buvera okuti yabuli nienda kuduka mzee Magala nembu kuwa ndo bumpa kwala gwali wali nakatonda mugaba hii abantu tibaba wera kuomukisa ba pastor abasumba nani agugaba Ati kati gwe tochikiriza mukiriza. Nzikiriza omukisa. Je gulinga katonda ye yaguku. Hey. Sikiriza mulala guku wanga yayi na minje. Hey. Gwatola. Mulala ko mukono na gati ungabire omukisa ili abantu. Akati nza abantu erambe yewonya. Ajja na gantu oyo takiriza ne nga tuina jeja wabakiriza Ibrahim. Kakati nze bantu enze jeja waba takiriza. Tubere na abantu babiri tojja kubako nomu. Nenda sebo. Ibrahimu ya jeja wabakiri. Yes sebo. Nse jeja wabagani. Tujitwale buwe tutu. Mwanji? Yeah. Kupa nse jeja wabatakiriza. Mwaboli jeja wabati. Kupa nga po tunya ni katonda. Tunya katonda wa Israeli. Tunya katonda wa Isaka. Tunya wa Yakobo. No wa Yakobo. Hmm. Si ate katonda wa fefe na. Yate wa chikachi. Mwanji? Eda sebo. Nze tojja kumugira nze kirize bukiriza. Nze tenzikiriza. Katonda jali. Ye muyinza wa buli kantu. Tazaala, tazaaliwa, tatandika, takoma, tebamwebaza, tebamunenya akolanga bwalabi. Tenzikiriza kyekyo. Ne kyempakanya okubajja wabatakiriza. Kungama ndi Katonda ayine dini zakiririza mu kyempakanya kyokka. Nzo chempa kanya kakati eh abantu babirate zo kwera nzege mbo ogende osomesa abantu yangambye mbu abikuguliddi byekirizo bagana ebimu bitufu oyogera naye bya Katonda ye yangambye byacha biwera dalo budda kutegere ajja kuntegera kubana ye Katonda ajja muwo kuntegera banange bino byenjogera Katonda ya bintu era Katonda kati cho wakanya toma indi Katonda kwataya la mwogera ko ya muzala kashiru Kani mkandona kusanga ukutuma? Ndi chitonde cha Katonda. Ida yando nanga wonda ba. Nema nanga. Ele simuli omole mua. Sebo katonda kola atia? Bino bianjogera. Ya bintu mie kumpi.
bali babalosa bulosa atejo jiba mizimu de jirosa katondo wanga ayogera misana ina yoyo golirandiko katera abantu bagenda gamba yagala talina katonda nzikiriza katondo era abantu bagantu babe gatagata ne baganti nayo no bali ngani yanziza yangami otule ona yo munywe Niyanze yanze kati yono sukari nangudde mu bintu kakuti ya kalamba wade kati emigati niyanze nyone yanze kakati weso ombo tulenga wo tudde nganywako we usome obutabo obu ali palisa bajitani palisi palisi cha bu Faransa oba palisi kino cha baba ah palisi mu Faransa Nyoni yanze nyoni yanze. Yawulirango olwa. Mude mu bintu nga sibi kunganya abaye. Bamita. Abantu bagwa mu bintu nga basikide bisi. Bamita usamu mukwaya. Egg powers. Yeyo. Abaye bino byongu de mu nga sibi kunganye. Bade ba ina keki je bampa de ne time egenze. Time yani. Obudde. Tatuko obudde obudde. Ninja jireto oludda ko basi sibi akufakati. Nanti ne tumanya. Simanya choche choche. Abanda atadeke ebigambo by'oluzungu ne mugamba ati waliwo inza bichusa kyusa mu Luganda. Kubanga izo gano jira. Nene da. Naye abadde akimanyi. Kati ye baba awandikira omuzungu ebbaluwa awandika ya Luganda. Nkadade lwaki magala omuwandikire y'oluzungu. Anti tebijjako ebigambo. Ebigambo by'oluzungu bitono. Anti waba byabo bya bigambo. Oluzungu. Lwavu lwa bigambo. Nega yo keki wandijiriddeyo njiria ebyo byakulya mwatunze nino mulula atempo mulabuli ejimpita mmaso andi bazungu babikube babireete ebyo wandijiriddeyo babi ne basange era tulya batongera ko bonge toya basanga tufanja kakati nabade tuwade tugenda mu tuwade tugenda ne nabade jagala nine kintu kyenjagala okukola naye simanyi wenyinza kiyita era lunaku lwe ndigamba nti Mzee mbadde nsako yambale ku kazi tugende njagala tugende kuba mbadde noonya katikkiro akiri omubuuzeeko obubuuza naye baŋŋambye protoko yekyannemesezza naye ngezaako okukwasaganya n'abamawulire abaawo aba BBS bagambe bannyambe Mzee kyayagala baga Mzee yagala kusinkana kumulabako kituufu ekyokubiri nga tudda mu bibuuzo by'abatulaba era abatuliriza omu yagambye neetaaga abandi okumpi bantwale butabika naye mukama wange saali nze kuntwala neetutte n'ekifo kyewandagiridde buta mayi butabika kyalo kati naluse ebutabika nga nnoonya muntu eyaŋŋambye nga naye sinkola ki kati neentegeera yadalooza nti mulalu nyoyogera akati nange ky'ova olaba abantu nga bwe banneewuunya nange bwe mbeewuunya abali eri esaidi bwewuunya ate gwe abakwewuunya eno abantu bewuunya babiri bangamba y'omujawa omufunooti banange wano neyabuuziza gye mbeera mbeera ku kyalo obunyaaka omuluka ga gugo ogomulula mu myuka nsege butuntumula disitulikiti buwere saza Bulemeezi era mbeera kasana mumulala yabuuziza nkola mulimu ki bananga ataasoma tabana mulimu gwayogera nti guguno gumanyiddwa nkola gwe bampadde muntu ataasoma bwemugamba nti nkola gwe nakubuuza ebbaluwa omanye kiraga omulimu gwokola mbiwandiiko kati yakimanyi nakoma mu bitu nakisoma taamu akati waliwo neyabuuziza yakoma mu kyakumeka mukama wange yabuuziza ekyo nakoma mu kyakubiri nakyo nakisomako taamu bbiri omulala n'abuuza amanya gagengamubiri sente ze zaabula naye nga ekyansomesanga ebbiri bannasoma ttaano esooka nassale waliwo neya gavumenti tewaali nassale mukama wange baayitanga P1B nassale kati fe abaali bagisoma twali tugimanyi nti tusoma nassale naye nga bali baali baagibika nga bayita P1B sobola kwogera kya bulimba mu maaso g'abantu batwagala bwe bati nze njogera mazimba nnyo nassale yaliwo era eyansomesa bamuyita mwami Musoke ne Semunoga baali bedimasita be Naluvule ne Madamu Kayongo n'ansomesa P1 ne Madamu Dama n'ansomesa P2 mukama wange ekya nassale kyaliwo naye nga bayita P1B kati eyampisa omulalu teyaŋŋambye nti ndimulalu yaŋŋambye genda butabika kati bantwala ebutabika ne ntuuka ebutabika nange ne nnoonya wandagidde ne wambula endowooza oba ŋŋambye wa chairman
Nenti tegerere yon. Yaloze zani mochi. Ndi mularunga. Ate bambi na imu tufu. Vana angi wali wolu na kule njila nendozo ba. Ndi mularunga. Eka tindachi tegedenyo siri mularu. Vanga runa kurumu. Nafuna wanomana gwenda gambe ya funa wabuto mopifo. Abedembe liobo ntunebaja. Waduo nechibina chibaite cha. Sima cha garo zi charo di. Ah, ni waduo chibine chila vija. Chiyamba abana abawana. Yaba wala. Katibaja runa kwela lwalinga lwasa. Dwa sande. Nivanga amba bazze. Kulaba kunsonga zomana wange yafunye olubuto basobola okukwata omulenzi. Nambaga muli batuufu. Naye kati mwenga baani. Abalabirira abaana bayamba. Ani ate obuzibu nze nalabira omwana n'atuuka ku myaka 14 n'alyoka afuna olubuto. Basifunye wadde ampadde akawunga. Kati ate omuntu ow'14 bw'afunye olubuto olwo n'abeera owammwe awo sitegeera. Era nabagamba nti byonna byekibaleese. Byenjala munnyo ne banga nti ensonga bonga gye baliko balabira mwana bafa ku mwana muwala bali wanira dembe lya mwana muki muwala ne banga kituufu nsobola okuba mu bulwanira dembe lya mwana muwala naye gano amaka agange tulya nnyama matooke muceere tewali mwana atalina waasula tewali kyetutalya tewali kyetutalina muntu gamba nti talina kyeyeebika bwakibanga ekyali kimuwa eddembe mu budde obwo gwali mukwana. Bukwata agumu wa ate sigo botanso lirinire kati ekikolo ekyo tibagala kisiga mubala bangamba aba ya chikola ngatane tukanembaga abwe buvumu bwenira wabatane tukolubuto lujavamu otuchetaga kupapa kwa polisi nanga nide ekyo choyogera sibwe kiri omana bwazalibwa bwafuna olubuto abawa government nemugamba oli mutufu mabanga government yazala wano omwana ewange nemundekira nawe ze myaka 14 ngateresi wa dekiro ya sukari. Kubugaga bweyina. Namana nafuna lubuto. Government emulowoozeeko. Olwerokeronye eyalumufunyisizza. Namwaka kati omwana wuno mu mutwale nga bwali wa government. Nange mpabire government. Okuzaala mu mukyala wange omwana. Naye temuwa buyami. Namulinda afuna olubuto. Oweddembe ly'obuntu naŋŋamba singa. Yamufunyisa taamuwase. Nemwata kitereza buli afunyisa olubuto nti awase omuntu. Abantu babaza nimugamba bonna abakwagala bakutwala olina gwe wawaabira. Kasi abantu bateekawo olukonko. Kati nze omuntu afunisizza omwana wange olubuto mubaako n'ekika. Kati mwe abapoliisi n'abeddembe ly'omuntu simbalinaako kika. Kati omwana gwe bagenda okuzaala aba muzzukulu wange. Mwe mujja ne mukwata omulenzi ne mutambula ne mugenda. Nze ne nsigaza ebizibu bisatu. Omwana wange musibidde bba ne muzzukulu wange musibidde kitaawe. Ne kubuko obusaza bw'omwana wange mbasibidde omwana waabwe. Nga mwe mulese mututabudde ne mutambula ne muddayo ku poliisi. Ekikozesa ekikolo ekyo butakisiiga mu balala. Omuntu owekola eddalu nze wano najjawo nga nina emyaka 14 n'emyezi 3. Mwagala kugananywa enjawo bananywa sigala nze sinywa nga ku mwenge. N'abantu abatulaba mikwano gyange bane nze sinywa kitamiiza kyonna. N'omunaanaasi n'akatunda. Onywa omunaanaasi? Aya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 y
njogera nga mula njogera bya mutasobola kwogera nga bye bituufu omuntu okwata omuntu yafunisa omwana w'olubuto kiba kitaddewo olukonko eri omwana we gy'agenda ozaala omwana ne muzzukulu omuga nti kitaawo jjajjaawo yamusiba tutalagana netuddeko wali omusana gundi nakugambye lwava empuku ezammwe ziribalinga z'abano bye batugamba Terera. Bani. Terera waganyo kuvaawo. Kalae tobode. Tovaawo mwasu kengezi gezi. Nze nnini wano. Nakugambye wano waliwo omusana. Gonya gambye wote gate wali byennyanja. Ngo wakana, ngo ali kulukalu. Ono namugambye atanga yakatula wano. Mwogera amazima. Nakugambye ata. Tugere mbasi. Tovaawo. Nze kirungi napota ko. Teri apotera mu kisikirize. Kali kawuhoche. Tavaawo. Nze wane kazu bagambe ye yasanu kokusinganze kirozono zirimu amasavu hakati mukama wange yangambye ogende butabika nekebeza nga ndi mulamu siri mulalu era nja kujjukizayo ebigambo bino otegere nti boyinza okuba olowooza nga ndi mulalu naye kankutegeeze bino n'abatuuza si mu bubi oyinza okuba oli muwagizi wange otegere nti siri mulalu ntegeera bulungi kankujukizeewo okuva mu myaka gya 1224 gye myaka 798 olukiiko lwa Buganda olwasooka lwatuulamu abantu 7.
ngalukulemberwa omuntu gwe bayita Kintu ne Kisolo yali katikirwe naba omukulu w'ekika ky'endiga n'omukulu w'ekika ky'olugave n'omukulu w'ekika ky'engeye n'owe mamba n'owe fumbe n'oza n'owe njaza lw'olusuku lwa Buganda olwasooka mu 1224 lwatuula ku kasozi Magonga ne wamala ne bafuuka we bayita ennono. Ekyalo ekyo kiri mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Busujju, okyamira kiwabu olaba enju ey'amategula, owa mwami Ssaali mu Busuulwa omugenzi n'ogenda ekyalo ekyo gye kiri. Mu 1283 kimera yali Obuganda n'erinnya Magala we litandikira ne balituuma Kirivaamu, Kirigwira Magala eddiba, n'erinnya Simwogerere naye wuuyo mukulu yeeyogeya lwe lyatandika, n'erinnya Mukiibirizi lwe musalako nti Mukiibi yatandika ku lunaku olwo lwennyini. Mu 1286 essaza Butambala we lyatandika ne Busujju we lyatandika, ng'ab'e Busujju beesiba ebikoola by'ensujju, ab'e Butambala tebambalira ddala. Bwe tuva awo ne tujja mu 1294 omuvumbuzi eyavumbula bamisa mayikosikoopu okulengera ewala aha Galilee Ugalili mayikosikoopu ekyo naye gwe mwaka gwe yazaalibwamu era babiitani Galileo Galilee oyo gye mumanyi nnyo kuba ye yavumbula mayikosikoopu mu mwaka 1294 njagadde mujjukiza kuba mubagizi waffe toyinza kugamba muntu bamutwale butabika nga tomwagala era mutumidde nnyo era genda mumaaso abantu bangamba nti bakwagala nnyo ng'oyogera ebintu nga tolinawe bisoma ate nga nedeeti ozijjukira kati ne tujja awo wonna siina nnyo kye nja kuga nti nzijjukirawo ekyamaanyi mpozzi ne tujja mu 1779 Kabaka Suuna nabo olubiri lwe awe we bayite Wamala bayaga nti wano Wamala tetweyongerayo ekyalo Wamala ne kitandikirawo bayitawo Katooke Kawempe obw'omulese eno ekyalo kimu tekijja kuba mu byalo bisatu kati waliwo bose batoga nti Gombola bweri ti disitulikti Gombola ye Nabweru oba gy'oyagala okwogerako kati awo nakuba olubiri bali bakuba olubiri naga nti wano Wamala tetweyongerayo era okuzaako emabega 1289 akasozi katenderezebwa Ndugwa wagira obutaka bwekapeeka n'abutwala ekatenderezebwa ne lw'omwana alukubba embaale e Nakabiso nga tukomyewo ate eno mu 1779 Suuna n'akubawo olubiri lwe ewamala mu 1188 nga Okitoba ogw'ekkumi lukumi lunaana kinaana mwenda Kabaka Muteesa n'akisa omukono n'asikula omwana we gwe bayita Mwanga bw'amusikira era mu mwaka gwa 1808 okuzaako emabega 1888 nga 8 ogw'omunaana omuntu gwe basooka okuziika mu keesi Muganzirwazza e Kazo lwe yaseerera ne bamutereka awo ewa Muganzirwazza e Kazo lwe bamuziika mu keesi ye muntu eyasooka okuteekebwa mu keesi mu Uganda yonna era gundi yagireeta Bazungu abaali b'Abalabu kuba Bazungu abaaliwo abaali bakajja kati yalama Ibulaami yakola ati yali wakitiibwa nnyo Muganzirwazza ajjukira yali alwanira ku Buprotestante ne batta abalangira n'abambejja ne bakweka Mbogo akati era olwo tukitegedde era tukimaze kakati awo mwaka okuddako emabega mu 1817-1816 ogwokubiri eddiini y'abaprotestante yajja nga 22 ogwokubiri ezo ennaku nzitankanamu naye omwezi gwali gwakubiri 1879 amazzi ne mapeera batuuka ne tweyongerako eno ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'omwenda 1896 Dulusira eyirini Namaganda Namasole wa Buganda omulebereberye yazaalibwa ng'azaalibwa omwami Yonasani Kayizi era omwaka gwe gumu mu 1896 Batulumayo Zimbe Thomas Senfuma Yonasani Kayizi waliwo ne Misaili Mudeeka be balevulandi abasooka era lwe baayawulirwa
mu lukumi lunana mu atano bazala batulumayo zimbe nafa lukumi lwenda ana mukaaga ne tujjawo mu lukumi lwenda nga kumi ogwokusatu endagaano y'olwenda neekolebwa mulungi ennaku z'omwezi ate era ne Dawudi Chwa yazaalibwa mu lukumi mu lunaana mu kyenda mu mukaaga n'alya Nnamulondo ndowooza nga 22 ogw'omunaana lukumi lunaana kyenda mu musanvu tukola endagaano y'olwenda abo bwe tuva ku ndagaano y'olwenda twalina Katikkiro Saapa Lukalibbala gulemye netubeerawo abantu abaakola endagaano y'olwenda bonna awambaali 24 abaatukiikirira nga kuliko abasiraamu baali basatu omusiraamu mu 1903 omusiraamu yasooka n'afa Abdulahi Diba Mulwazza n'afa mu mwaka gwa 1903 awo wennyini mu 1917 Zakariya Kisingiri n'afa ku bantu abaakola endagaano mu 1927 ng'ennaku z'omwezi 28 ogw'okubiri Saapa Lukalibbala n'afa ennaku z'omwezi 15 ogw'omusanvu 1989 Stanislas Mugwanya n'afa ng'ennaku z'omwezi ndowooza 3 ogw'okutaano 1956 Amo Mukasa n'afa yali yazaalibwa 1871 n'ali oba Ssekiboobo 1905 n'avaako 1903 yafugira emyaka 36 asi awo ne tufunako mu 1917 omuntu eyasooka okugula leediyo lwe yagigula naye yali yeyogera Lufalansa era nga yatega leediyo Fulansa mujja kumbuuza ani bamitanga Yakobo musajja alumbwa mu 1912 omuntu eyasooka okugula emmotoka Amu Mukasa emmotoka bagiyita kika kya ddongi ye Munnayuganda yasooka okugula emmotoka ddongi UMF 512 n'agigula era yalimu ekyuma ekigenda kikubagana yabanga egendo eri ekyaggwe yabangamu abapakasi baatwala kati abaganda bagambanga egamba abapakasi bwe yabanga evo ekyaggwe nga jjeme nga bagamba paka buganda naye nga kyuma kyagendanga kikola ki kikuba bukubi mu 1906 kampuni y'abazungu eyasookera ddala eya Uganda Posta yaggulawo Uganda Posta yawali yonna weeri mu Uganda yaggulawo 1906 1928 oluguudo lw'eggaali y'omukka ne lugwa okuzimba mu 1910 ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'okutaano 1910 enjole ya Mwanga baagizza ne bagigalamiza mu muzibu azaala Mpanga ng'ennaku z'omwezi 21 ogw'ekkumi n'ogumu 1939 Ssaabasajja Dawudi Chwa yakisa omukono ne bamugalamiza mu muzibu azaala Mpanga 25 ogw'ekkumi n'ogumu mu 1939 mu 1909 nga 19 ogw'ekkumi n'ogumu mu 1902 Edward Frederick Patrick William Magulu Nyondo Luwangula Kimera Muteesa yatuuzibwa ku Nnamulondo nga wezezza emyaka 14 okuzaako emabega Muteesa yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 19 November 1924 ngayi mwana wa Kabaka Dawudi Chwa ku baana 36 ow'ekkumi n'omusanvu ng'ennaku z'omwezi 6 ogw'ekkumi n'ebiri 1915 omumbejja omukulu owa Dawudi Chwa yazaalibwa gwe bayita Irene na Lwantale gwe babula mu ssomero ly'endejje erya Nnaalinnya Lwantale yazaalibwa mu 1907 Edward Dawudi Chwa be yali azadde ennaku mwaka gwa 1948 twafuna akajaga ke bayita akanamba 8 ak'abayindi n'abaganda ke bayita abatakabbu mwaka gwa 1948 ogwo mwaka gwennyini nga 19 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu kabaka Edward Muteesa yawasa Nakawombe Kisosonkole ngolo ye yennyini alina emyaka 24 mu mwaka ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omwenda 1914
emba omuntu gwe basooka okugatta empeta Dawudi Chwa yagattibwa ne Dudu Siira Eirini Namaganda muwala wa Levuland Jonathan Kayizi ku lutikko e Namirembe ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omwenda 1915 lutikko y'e Namirembe yaggulibwawo. Mbadde nnyo okutegeeza omwami yangambye nti ŋŋende butabika natuuse ne bankubeera nga ndi mulamu ensonga lwaki ebyo nsobola okubijjukira abeere mukwano gwange ng'amanyi akolagana n'omuntu atali mulalu.